bwe bamuyisa abafuukira zike tutambule nati tubeere mu maaso ose obimanyi naawe tobeera mabega waffe obimanyi wulira bwe bayisa Kyagulanyi abafuukira zike wabulirwamu abantu bamusangayo babadde balowooza bamuyisiza panya naye abantu gye bali nnyo tuli munda mu kyalo eno efotofoto poliisi esanga obuzibu emirimu gy'abakama baabwe gyabasindika kukola mu field kuba omuntu atalina kyakoze onoonya engeri gy'omukubamu tolabayo poliisi etandise kuba omuka ogubalagala buno bwe butiitiisi bwennyini oba oliawo poliisi bekozesa abantu abangi babadde basigale mabega naye ate etandise kuba omuka ogubalagala oh my god Kyagulanyi Ssentamu agenda mubitundu
nsozi eno adyera agenzire tuli mu nsozi abalungi dabo bulungi obuli mu Uganda naye sanga abatwala tebamanyi mugaso gwa kweyambisa ebintu bino senior business of Uganda ye emikono live and clear sosi yabo bulungi ba Uganda naye olina ma effort potro ekibuga n'abamu ekibuga ky'obulambuzi naye nga buli kimu bakiina kibanda yimiridde wegire si kugenda nkola kibanda yimiridde ku Ghetto TV. What's the comment on the beauty? Live and clear Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kamera face okera ddala ali mu kwogera ku bulungi bw'ensi eno genda ku TV genda ku kamera 1 owulire ebigambo bya president w'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu byayogera ku bitundu bino obulungi bw'ensi Uganda olabe ettima ly'abasajja abatwala tebalina ensi yaffe eno ebibuga nga bino bisaana bitundu bino ekibuga kino bwekiba Tourism City abantu beeyagala ne bazimba ensi yaabwe abakulembeze be tulina bitundu eby'enjawulo tetumanyi kibaki obutwogerera bifo nga bino gavumenti nesobola okubawa ekyo kye basaana naye okuva gyetambulira ku Kyagulanyi kitegeeza nti bwebekoze ensonga yonna olinawo omusanga wetulyogerako nga balowooza tujjo namubi okwogera ku nsonga bwetyo naye bwe mulimu gwaffe okukuba toki ensonga ezitalina ebitundu by'entoroko mu nsozi obulungi obuli mu ggwanga lyaffe Uganda naye nosanga omubaka atwala ekitundu kino tasobola kwogerayo nsonga ng'eno n'alemera ku gavumenti olaba nti abantu bano babafaako nnyo esente nyingi nyo zetwanijje mu kutundu abantu banne n'ebitongole ebiteeketeeka obulungi ku nsonga z'ebyobulambuzi kyalaba tubava mu nsozi